Mochiro chona kuruo kubiringi na kuzo mweza asatu mwezo guwede Munnamateekka yari akola ne company ya IBC Advocates Ronald Mukisa yakubwa masasi nga ya kajatu ke makage echitiko birungo mmachi ndi saba gabo mu district ye Wakiso agamu vira kokufa. Ngenje geno ya kajegwewo polisi n'ebitongole ebirala ebyokwerinda byabakanirawo n'okunoonyereza era mu kiseera kino abantu banabe bakukwatibwa. Banabana betuina mukomera mu kiseera kino baina akakwata mulimu Karedu Robert Irama awamu ne mukyala we gwe bayita Naloga Brenda Cafe tuina mukopolo Anyuse Max Geoffrey wano deserter yadduka okuva mu Operation Shuja n'akomawo mu kibuga ate neyefuula nga bodyguard owa ono mwami Karedu. Deno wakuna tuina mu superintendent wa police Irama Vincent owe Kawempe owa Kampala Metropolitan North bano bonna tubaina mu makomera ag'enjawulo. Abakwata abana kuliko corporate Max Geoffrey Anyusi Ngono okusinzira ku mwogezi wa polisi mu ggwanga Fred Enanga yakkiriza nti ye yatta omusuubuzi Robert Karedu eyapangisa corporate Anyusi ne mukyala we saako ne SP Vincent Irama. Kino kyatwalira abakugu ennaku 10 bano okuwegwa mu bufu. Basooka kkwata abasatu omuli Karedu mukyala we Naloga ne Kopola Anyuse era mu maka gaabwe wane Kasana Local Council 1 ekulambiro era mukwaza amaka gaabwe tuina magazines 2 zetwasanga na masasi 5 mu 2 kitegeza masasi 8 gaali tegaliimu ebyambalo byamaje era mukumubuuza akana na 5 Kopula Nyuse ono yakkiriza nti yeye yatemula omugenzi Mukisaroni nga akozesa emmundu eyamuweebwa superintendent wa police Irama oluvannyuma lwa Karedu ne mukyala we okumupangisa okutemula crack ono Mukisaroni. SP Vincent Irama agambibwa okupangisa mmundu eyakozesebwa mu kutemu. Mukumukwata emu ku mmundu ezamuweebwa ekika kya AK-47 pagisanga nga magazini yaayo yali ekozeseddwako amasasi 2 yadde yali agazizzaamu. Kino kyatuviirako okukwata omupoliisi ono Superintendent Irama Kawempe era ne twaza amakaage yali alina bastole yamuweebwa mu butongole eya poliisi n'emmundu ekika kya AK-47 ne magazini amasasi 3 ne tukizuula nti oluvannyuma lw'ettemu lino kolebwa ono yali yabuza amasasi 2 nga talaga amasasi ago mayitire gaago n'agenda owa Amura namu najuza magazine nayongeramu amasasi 2. Enanga ategezeza nga wakyaliwo abalala be banoonya eno nga bebateekateeka okusimba mu maaso g'omulamuzi bano okuwera ennemba n'emisango eginaaba gibagguddwako. Ekikolwa kino tukivumirira era tetusobola kikkiriza mu bitongole ebikuumaddembe bino ebya poliisi n'ebya UPDF era tugenda kulaba nti buno busiyufu bw'empisa ekikolwa eky'obukambwe n'ettemu ekyakoleddwa bana abakuuma ddemba ababiri tugenda kula anti bagobererwa sikasinge n'okubatwala mu kkooti. Paulo Mugaba yabadde ku Delta TV amasukkulumu.